studios eza BBS Telefina. Omulungi atulaba tuli mu district eye Kayunga tugezaako okutunulira okulonda. Olunaku olwaleero bannakayunga abasoba mitwalo 19 okuva mu magombolola 13 nga bano nno bava mu byalo 43 ate nga polling stations ezeetabye mu kulonda olunaku olwaleero atulaba ku BBS Telefina ziri 338. Olunaku olwaleero okulonda newankubadde nga abantu 19 owuliranga abantu abangi wabula ekyenjawulo ekibaddewo nti ku polling stations ez'enjawulo ze tutuuseeko abantu babadde bajja mu kimpowooze okubeera nga beetaba mu kulonda obadde olaba omuntu omu babiri bajja basatu bajja bana bataano ne basimba layini ne balonda ne bavaawo ne bagenda ku mirimu gyabwe egy'enjawulo ekyenjawulo ekibaddewo era olunaku olwaleero kwe nkuba nti nga bulijjo olaba ebiseera eby'okulonda abantu olusi batera n'okuggalawo bizinensi zaabwe ne bagenda ne beetaba mu kulonda wabula olwaleero kyawukanyemuko nti omuntu abadde aggalawo edduuka lye n'agenda n'alonda n'akomawo n'aggulawo edduuka n'akakkalabya emirimu wabaddewo okwemulugunya okuva mu bannakibiina ekya NUP nga bano nno babadde balumiriza bannakibiina kya NRM okuba nti waliwo obuliwo obusangiddwa nga butiikinge ne buteekebwa mu bokisi era ekyenyinza okuwa ekyokulabirako tugenzeko ku polling station eya seeta nyize ne tusanga abalonzi nga bali mu kwekalakaasa bazize okulonda nga bagamba nti bayinza kwetaba mu kulonda ng'ate ebokisi z'obululu zibadde zaaleeteddwa dda ne zitiikingibwa bano bategeezezza nti ku ssaawa 12 zennyini ez'okumakya waliwo abadde bazze bejenti baamu okubeesimbyewo bazze mu kifo kino okubeera nga babaako engeri gye bekkaanya okulonda kuno wabula bagenze okusanga nga waliwo bokisi z'obululu ezitiikingiddwa ne ziteekebwa newankubadde ng'ate abantu babadde bagamba nti wali muntu yenna abadde yalonze mu kitundu kino bana NRM nno bino babisambaze nga bagamba nti babasibako matu Gambuuze kubali isango era nabo bagamba nti obaoliawo ate aba NUP bayinza okuba nga baliko embeera gye badde bateekawo okwagala okubbirako obululu kale embeera esiibye bwetyo bwetyo ne poliisi nayo bwe bukeeredde ku makya ng'abantu 52 okuli n'abaka ba paalamenti 3 basuze mu kaduukulu ka poliisi era gye basiibye ssaako n'abantu abalala era ng'abantu 48 bo basuze ku poliisi ey'e Naggalama ate ng'abantu 8 mu kiseera kino bakuumirwa ku poliisi eya wano ku CPS mu disitulikiti ey'e Kayunga okubala obululu mu bitundu eby'enjawulo ku polling stations ez'enjawulo kutandise ssaawa 10 zennyini era gye wezikonye ssaawa 10 abantu ababadde ku layini bokka be bakkiriziddwa okulonda n'oluvannyuma ate okubala obululu ne kutandika njagala okuwaako ku bitonotono bye tulinawo okuva ku polling stations ez'enjawulo okugeza mu ggombola mu galira ya sabu kaunte ku kyalo Kasokwe Nakwede Harriet afunyeyo obululu 10 mu 10 ate nga munne gwavuganya naye muna NRM Andrew Muwonge afunye obululu 6 mu 7 ku kyalo Kirubi era nga nakyo kisangibwa mu ggombola ye Galilaya Harriet Nakwede afunye obululu 3 mu 8 ate munne gwavuganya naye Muwonge n'afuna obululu 30 ku kyalo Galilaya kyennyini Harriet Nakwede afunye obululu 9 mu 4 ate Muwonge n'afuna obululu 213 ate nga ku kyalo